Papa w'Abasodoksi mu nsi yonna Theodoros II owa Alexandria avumiridde ebikolwa ebyokko ebirabikira mu mawanga ag'enjawulo. Obubaka buno abutiise Ssaabasumba w'Abasodoksi mu Uganda Geronimos Muzeeyi mu kusaba kw'okukuza amazaalibwa ga Yesu Kristo ku Lutiko e Namuŋŋoona. We live in an era full of tension, where wars, conflicts and indifference to both human dignity and human life. Papa Theodoros II owa Alexandria agamba nti kyekiseera buli muntu alwanirira emirembe mu kiseera kino nga Yesu Kristo azaaliddwa. It's a day that spreads the light of true peace in our hearts. This peace is not simply an external state or temporary truth. Ate ye Ssaabasumba w'Abasodoksi Geronimos Muzeeyi avumiridde ebikolwa eby'obuli bw'enguzi ebiri mu ggwanga. Ssaabasumba Muzeeyi asabye abakkiriza okutambuza enjiri ey'emirembe buli wamu bave mu kubunyisa obukyayi mu bantu. Ennyumba y'omwoyo kati eyakayakana. Oyagala kwagala sembeza Kristo mu mwoyo gwo, mu famire yo, mu nsi yo, emirembe gijja kubeerawo. Ate omusumba Jimmy Ssemugabi asumba ekkanisa ya Miracle Revival Church Bira n'akuwadde mu Wakiso District asabye abakkiriza okumanya amazaalibwa ga Yesu Kristo nga bakola ebikolwa eby'ekisa. Okwogera bino abadde akulembeddemu okusaba kwa Ssekukkulu. Omusumba Ssemugabi akutidde abakkiriza obutaggwaamu ssuubi wabula banyweze okukkiriza kwabwe. Amakulu g'okuzaalibwa kwa Yesu Kristo gateekwa okuvaayo ennyo, gateekwa okulabika ennyo kubanga azaaliddwa. Ssemugabi asabye abantu okusiima abakuumaddembe okuli poliisi n'amagye olw'okukuuma bannayuganda n'ebyabwe. Okuzaalibwa kwa Yesu okw'omulundi guno kuleete change mu bulamu bwaffe, kuleete enjawulo mu mitima gy'abannayuganda, kuleete enjawulo mu bakulembeze, kuleete enjawulo eri abo abali mu Kristo, n'okujjukira nti Yesu si musosoze. James Muwanga osi wa Nakuwadde alabudde abantu okubeera abeegendereza ku bubbi. Kwagala n'ebyokutala biteweekevu, ekiro kyonna twakimaze nga tulina alipooti embi yonna. Essaawa zino njagala essaawa ez'ekiro saagala mukyuka ate mubeere sayidi eyindi emenya amateeka. Ku Joy Christian Healing Church Emengo omusumba Matovu Saamu yakulembeddemu okusinza kwa Ssekukkulu era ng'asabye abantu abava mu bibuga okugabana n'abo abali mu byalo. Waliwo kabaka w'abakabaka azze mu nsi, nti waliwo kabaka w'abakabaka azze mu mawanga. Ono agambye nti obudde nga buno obw'amazaalibwa ga Yesu Kristo abantu naddala abakulembeze kirungi okubukozesa okutereeza embeera z'abantu. Abakulembeze bonna tubasaba banange tuddeko eri abantu mu byalo tubayambeko